Echalo Kasenge chiri kunjego yegoze chibuga Kampala. Abatuza abegatira mu kibiina Kasenge Development Group. Basula betegekero kwambalagana ne timu ya Delta TV y'omupiira ogw'ebigere n'okubaka. Ogw'okuba ku lwomukaaga lwa ssabbiiti ejja. Bano olwaleero tubasanze beegezaamu era betwogeddeko nabo bawera okuliisa timu ya Delta TV ya Kakanja mu mizannyo gino. So tugenda kusanyukanya okubalaba aba Delta TV naye mujje nga mwesibye bbiri kubanga tugenda bakuwa amagoolo agasinga mujje n'ekisero kya goolo ekoola abantu bakazinga Kikajjo Kasenge Kongulutale Kyengera mwena mujje mwerebereko omupiira mu bufuzi tujja kuba goolo asatu ambasayeko kikumi kingi goolo asatu abaana bali fit buli kimu bali fit abawala bali fit abalenzi fit era sisuubira muntu yenna yenayena agenda kunewaŋŋangamu ku lunaku olwo nze nkimanyi tulina obubakuba tulina obubagoba tetuteebeka ffe mpozi nga siri mu kisaawe era nkoola bannakazinga bonna ebitundu eba ebitulinaanye kinaawa Kikajjo meeya wange kansala Walukagga nkukoola kuba nkimanyi eri munna lya mizannyo wansuubiza nti ogenda kubaawo jangu ng'olaba abaana bo abalonzi bo nga tukwatagana Beita TV era tugenda kugiwangula Beita tujja nayeze kyemmanyi nti oba ebisalo wabireete nga tebijjudde kuba nze ndi muzibu nnyo kuba njagalako ne mukyala yesaita oyo bannange mwagala mukwate mumwepikira sono bakazi nsobira gwa 15 kwa nge muzibu mu kintu ekyo munkakasa kaakati mubasajja nsobira bajja kuba wakati wa 25 kwa 3 mujje era omuzi mwazaalwa nga ekyo kye tukola tugenze nga tukula tukikulidde era ne tukivaamu ng'abalala bonna bwe baali naye kaakati ate bwe kibeera nga kikomyewo tukiddamu ssentebe w'ekitundu kino Mudumi Semakula ategeezezza ng'abatuuze bwe bali obulindaala okwambalagana ne ttiimu ya Delta TV ndowooza baba babasaasidde 6-0 nga Kasenge ne kuba Delta 6 naye okuba ng'omugenyi tomuyisa bubi omulekeramu n'omukuba 5 nkunga abatuuze Kasenge, Kikajjo, Kasenge, Kongulutale, Nakirama, Buddo, Kinaawa, Kabojja, bajje ku mupiira guno ku lwomukaaga nga Beita TV eyambalagana n'abe Kasenge. Nyo bajje n'ebisero wanateeka goola aba Beita TV. Nze ttiimu eyange ey'abakyala. Amazima gali yeetegese bulungi nnyo. Omupiira guno gwakuvujjirirwa abasaasanya amataga Fresh Dairy wamu ne Brookside ku luguudo lw'Entebbe abaddembe distributors. Sadat Lubega y'abaddeyo ku Delta TV amasukkulumu.